Okay, welcome to my YouTube channel. My name is Nutty. Let's go on. Number 2, Cloud Africa presents their voice is a Ugandan vocal artist who was born in 1998 in Kampala, Uganda. He grew up with both parents. His passion for music started in the year 2015 when he was still in secondary school, where he often participated in school dance and singing competition, and this has inspired him to pursue music further. Bagamba lya voice muyimbi kuva Uganda nga ono yazaalibwa mu 1998 ewaffe e Kampala, Uganda, nga ono yakula ne bazadde be. Yatandika omuziki gwe mu 2015 bwe yali mu secondary school, nga bagamba yeetaba mu by'okuvuganya, mu by'amazina n'okuyimba. Kino kyamufuula ow'etabbu, era nga bagamba yafuna 31k views in just 80 days ku luyimba lwe bayita Mariam ku YouTube channel ye nga 11 Ogwokesatu mu 2012. Olimanya oli bunafu bwange Mariamu, kankuwe guno mutima gwange nsaba tonvaamu, ebizibu leka birete bubabiya okubisitula mbere yo kabiya usaba nesige. Mariamu oli mu bulamu kankuwofuge. Number 1, Integrity professional known by his stage name Unknown Prosper is a Ugandan R&B and contemporary R&B singer, songwriter, guitarist, and performer from Entebbe. He started doing music in 2019 and later signed with FC Records, where he released songs like Dr. Tonelabila, Burning, featuring Chucky Baby, Line the Town, and Radio Call 9. Unknown Prosper was born September 28 mu 1998. Bagamba ono muyite Integrity mumanyi ogoberera emiziki we akuweereza ennyimba ez'omukwano, muyite Unknown Prosper okuva e Uganda. Asaza kimu mu kuyimba R&B okuva Entebbe town, era nga bagamba he got 131 views mu lyrics audio ye gye yassa ku YouTube channel ye olwafuluma nga wayise 3 weeks mu 2022 lwe bayita Omega. In my life, putting on my sanyase, era nuwongone mumusai, kuze sabe kala. Yadevati, abakugambe bigambe ojoita. Gabali na mulavu ya febakea, bakampense uonze alpha na omega. Ulimunda mhadi, era nekungulu kufezi. Rolling inside, yeah, me undi janku yita love, usibalwa na kubala. Okay guys, so right on komyawo katusisinkane mu video egenda okuddako nate. Mbagala nnyo, mweraba.